Sabida senta ateba wani sasa. Atenga wana kutereza buyimbi. Bayimbi banange nsaba fenna tubere ku koze mu ebigambo sigenda kugera binji nyonyonyo kubanga obudde tulina butono na katinziru kwa kusinkana bayimbi walala manya balonzi bange omanyi katira abayimbi kaitwa abaziza mu balonzi laba kitu tutte so nziru kwa kusinkana balonzi bange yes sir nabo njogereko nabo kwa abantu abamu baagala nnyo nakwewulirirako nga gwaki ogera abantu abamu balowooza nti wali watu waki Confidence elimu fugo muyimbi gwali awo. Confidence ogina just go away. Nga olaba oyimiri confident n'oyimirira mu bantu 10 n'oba kubalaga. Osobola okubeera confident n'oyimirira mu bayimbi banno n'owaayo issues zo. Obukulembeze buve mu briefcase kati buteeke waggulu. Buli muntu amanye bukola ki, buzaako ki, mutuukirira wa, nzira ku. So, bayimbi bannange ye nsonga yange, sirina bingi byakwogera okujja nga muyinayo ebibuuzo by'ebyo ebintu byange. Tujja kwanirizaayo ebibuuzo bijja bassebo ne bannyabo tubanirizaako mu lukungaana lwa bannamawulire bano olwalunaku olwaleero era nga press conference eno ekigendererwa kyayo kiri nti omuyimbi King Saha Mansour Semanda asazeewo ayogereko eri ensi yonna yonna ng'ayita mu mikutu gy'amawulire egy'enjawulo egiri wano waakulambulula ku nsonga ze ez'okwesimbawo ku bukulembeze bw'ekibiina ekitwala bannamawulire mu ggwanga Uganda. Muyimbi w'amaanyi amanyikiddwa era ng'akoze bingi ku lwa industry ya music wa Uganda ebbanga lyonna lyabaddewo. So mbanirizaako bassebo ne bannyabo abatulaba mwenna gye musinziira okubanga mutulaba. Mwami Saha tukwanirizaako nsaba oyogereko eri abamawulire. But before that tujja kufunayo ebibuuzo bijja kuba bitono nnyo oluvannyuma lw'okwogera kwe. Aina waddukako awalala okusinkana abantu era abalala ab'omugaso nga mmwe basisinkanye olunaku olwaleero tukwanirizaako saba oyogereko eri eggwanga. Nsanyuse nnyo okubalaba, nsanyuse nnyo okuwuliziganya nammwe ate ne mu reactinga. Omuzungu agamba good afternoon ne bwakawungeezi after lunch wetuli tugezaako pushinga mulamwa gwaffe ogwakalulu. First and foremost, leadership is a calling. No one can escape. And I believe I was born a leader. Zimbadde mukulembeze mu bulamu bwange bonna bwe mbadde nkola ki? Ntambuliramu naye nga ntambulira mu layini. Nsavingira kusinziira mu layini mwe mba nkola ki? Mwe mba nkolera. Ebizibu bingi nnyo bitwagala okukolako ffe ng'abayimbi ng'era ekisingirwa ddala obukulu bakiyita unity obwawamu era nga kati saawa eno mulaba unity etandise okubuildingibwa abayimbi tutandise okwegatta era abadde afollowinga ayinza okugamba nti tewabangawo okulonda ate nga tubadde n'okulonda before emirundi ebiri before kuno kwe neetabyemu. So unity eno yereese bugumu era abantu babeereyo nga bagamba bugumu mu kalulu. Nze bugumu lya kalulu era siba kujja ndowooza kandi genze ng'obulala bwe badde bukola ki bubeerawo. Njaga nnyo tukole obukulembeze obuuniting obugatta obukulembeze obuli transparent obukulembeze obuli democratic obumanya nti bakyusa mu bukulembeze akaseera ngakoze ki katuuse. Abayimbi bannange bankubira amasimu bali concerned nnyo n'okusinga nze kalulu. Abamu beeraliikirivu balaba kalulu engeri gye bakategeseemu bagibuusabuusa nange kennyini njikubamu ebituli ng'omuntu. Akalulu kano kandibaddewo nga tukakolera Kampala asobola najja nakola ki n'alonda. Gw'ogamba otya nti kabere scientific how sure are you nti buli ali embala ayina smartphone okitegedde? So ekyo twakikubyemu ebit era tukyakiwakanya up to now embeera eriwo ey'okulonda scientific naye abayimbi era mbakubiriza temuba baki mubeeremu mulondemu eyo nonda ekola ki
eteke dua honga tiwe tucharuwa nukulabu baba siyo tuko nilawe mpende ndara umanyi mbuno pukule mbese tetubu bademu katati tulua natubu yingine tusumolo kwe savinga chinomu obukule mbezo obucharilo mtu obukule mbezo obumanyagundi alimumbe ilachi obukule mbezo obu natujukira ntuba demu kujukira radio bangali yonna obukule mbezo obu etabamu bintu wechikangecho njagala nyoba imbiba nange tumanye nti obuvunanyizi wabuno bwaffe nze chance tulokuvayo nga njagala twetike obuvunanyizi bwaffe nga bayimbi nti bannaffe basavinzeko kye basavinze katubakwatireko so si bajja ku mirimu wabula bakwatirako tusobole okwongerayo ki obukulembeze bwaffe ate n'omulala jasange obunaaba buli naye abwongereyo obukulembeze buno bwe twagala okuliyetinga twagala buli muntu abuganyulwe eitha ng'ali wala oba ng'ali kumpi twagala buli muntu abeere nga ali iko mu bukulembeze buno nga abufunamu kyenkanyi ng'omwana ali e Masaka feeling represented mu bukulembeze bwe nga muyimbi twagala obukulembeze obumanya obwetaavu kubanga tubadde n'obukulembeze bwagamba nti bugenze ggulu okukiikirira ensonga z'abaki z'abayimbi we bwadda bwatuuza press bunyonnyole ekizibu kye bwagenda era bukisolovinze paka wa nze nsuubira neyenkulembera bwetyo gyetugezaako okugezaako okukyusa tukole obukulembeze obuli transparent obutuukikako obuli trusted obuli independent nga buliwo ku lw'abayimbi mbakubira omulanga abayimbi bannange mwenna gye muli guno gwe mukisa gwe tuyina okuzimba industry yaffe baleme bakubira masimu bakangakanga nti ate woronda saha gavumenti tejja kuyamba ate nga tekuyamba ekya nga gavumenti eriwo okuweereza abantu ejja tuyamba kubanga tuli organized twekozemu structure ate eri audible eyogera ne bagiwuliriza tuleme kwetiririra guno omukisa gwe tuyina ffenaffe twasitusama si tutugamba ne tukiikirire bannaffe era abayimbi bannange bawaga buwazi buli gwe nsanga ngamba tulonda tutya tulonda tutya obuzibu bwakyafunye nti ennonda eriwo essaawa eno balaga bagigezesa essaawa eno abateekamu enamba ebalaba nti ate ennonda eblocking enamba zaabwe ngaoli registered ate bamulaga enamba yetegerenda kulonda ddamu ogezeko enamba endala embeera eyo yeeraliikiriza abantu bangi era bekikwatako batereze ennyo ki sisitimu eyo bakomone ku tivi zonna baddemu bagirange buto abantu bategeere ekigenda mu maaso mbasaba mwenna abayimbi bannange obuzibu bwaffe ng'abayimbi nga tetunalowooza ku byonna betulabe okunoonya ssente kufuuka bakabi kufuuka betutumu batukube 80% batuyambe batuwulirize batuwe respect baleme tuvuma byonna bijja kuggwawo nga tuli united nga tuli wamu omuntu asobola okuvuma omuntu omu naye asobola kutya okuvuma abantu abangi twagala idea uma efune respect tumanye nti buli alina idea uma aso gipresentinga somewhere ne bamanya nti alina ekiwandiiko ekiri complete bayimbi bannange musiki waffe akutogedde ebbanga ddene guno gwe mukisa gwe tulina tumulwanirire tumanye realities zaffe ziriwa bino bituga byogera freestyle kubanga byangu bitegerekeka mangu ono matiriyo waffe gwe tutula ne tucreatinga content alina okubako follow up tulina okuba ne structure nga yeeraga nti eri ku kizibu kyaffe ekizibu kyaffe gwe mulimu gwaffe omulimu gwange naawe oba n'omwana wo anaagukola ojja sanga nga abayimbi bannaffe abamu balina n'abaana abakola ki abayimba naye nga structure tennaterezebwa gw'osuubira nabo babeere ba survivor mu bulamu no nze nsuubira tulina okutereeza structure eno omwana atandika okuyimba nga amanyi nti afuna royalties ze ng'omuyimbi waaba tamanyi then tudeligating a group of professionals bareviewing a industry eno basomese abayimbi bategeere omuntu afuniramu wa otherwise si buli omuntu malayika si buli omuntu amanyi naye wa talent ye tomugaana kuba naki na talent bayimbi bannange mbakubiriza tusitukiremu atasobola kutambula kola press postinga atasobola postinga waakiri waga guno gwe mukisa gwe tulina ng'abayimbi
Eranze mfanyo kumwa abanji. Abali ya mabega wange. Ngumide kumwe. Nama mkumire kuunze. Temuda mchigambo chino bachino. Eno industry ya fe. Nizenjaga la ujastiba kwa asisa ako. Atenga nkoli la kuoda za mwe. Sina chintu chengenda kola mkuroza kwange. Njega watu gato kongo fenanga haba yimbi. Tusobolo kwe amba. Zinange siri malaika. Ninange nzize njigira mubanange. Kayimba baka backing abatia. Kayimba baka tambuza abatia. Music bam promoting abatia. Kati tubula yo chimu. Structure yafe tuji organizing. Tutia budi omuwa benga huli rizibwa. Obukule mbeze mubade otu ni mkuruwa na puchu. Sane turinga batabade na uchi. Na bukule mbeze. Kubanga gomu imbi ya liyeo wengubuza chibuku ya amye. Chechi. Tetuzi na bukule mbeze buwaku nenya. Aa. Na henga ate wali bala tujia kutunula huo. Kusobu loku teleze bala. Fetuze ngaba imbi tuwe kunze. Tusalewo okwe unitinga. Tuwe teleze structure yafe. Tulifena? Ya. Yeah. Yeah. Omanyi mwe media mwe betu inawo. Mwe mtu yamba okulake ndabiru amu. Ne reflecting amu society. Ya. Yeah. Ebanga luna tutambulanga na mwe. Nina mwe tukenda basa ba mtu yambe. Tulongo usize mu kuchi. Kulinya. Kulendongo ya fe. Mwili mtu asobola kujanga ine balalie. Na ye gwe mune gwali kolachi. Gwali tereza. Ninensonga ziringa nya obatano zinandia gadi tukeke sira ensonga esoka jita transparency obwerufu yeah. Obwerufu no tebuba yombo kumpanya boka obwerufu bubamu ne mumpereza ntikakati wasemba kumpereza achi katonda ko kumpereza achi ebizibu byange bikado bitegede nga tuna genda kubipya. Obwe rufobo bwetagisa awo. Twetaga we kintu ekirala mbukulembeze buna accountability. Accountability. Mbalirira. Mbalirira nayo kenyini nkulu nnyo ngowereza banno. Ne bamanya either tulina we mbalirira obate tulina awo. Tutekewe mbalirira obate tutekawo. Tugende tusake obate tusaka. Naye nga tumanye mbalirira yimiridde etya mu office yaffe. Ensonga endala knowledgeability. Okumanya kwa fenga bayimbi tujja tuyigachi mpola tuyigira mu industry so twetaga ba professional ba skillinge mu kufe ba tuskillinge ba skillinge ne kuba nafe omuntu amanye ndikasitoma lufuka brandi oina kwe kwa totia oina kwe isotia oline wakwogerera kino oli yakitingo otia tuskillinge ba nafe tumanye industry no tuli mu building abantu ataba nafuko abo buvunanyizibwa oluvanyuma abambajja mu ndongo nga bato amaliza afukiddemu mama oba tata sendongo ebana ye emuyambo mu shapinga ng'omuntu oba ng'omuzadde oba ng'omuntu ovunanyizibwa nakyo kikulu nnyo kuba gwe mulimu gwe tukola ensonga endala gina ndyagadde tutakesiira bagita demokrasiya nagibagambye mu nkola ya demokrasiya omuntu waweereza ake ebbanga ava okwo naweleza nawa nabalala chansi baweleze kochi ebirowoozo nebisobola okusharingibwa yeah. Abantu bangi bandiyagadde okuweerezaako nze abantu bensanga sangamu oluusi nga bamu balina personal issues n'empeereza eriwo naye nga bangi bandiyagadde okukola ki okuweereza nze kyensaba bayimbi bannange uma tetugidda bbali tujje ku uma twetereereze omwo tuleme kugisongamu yeah. Wabula twesongemu mbasa baba imbi banange tusitukiremu tugende tulonde tumala okulonda ate tubeerewo yeah. Tukuma kalulu kafe tumala okakuuma ata otumbabulire kikola ki ekiddako naye nga nze ngenda ku making a sure munako ezisooka nga mwakampa obululu bwammwe nti abayimbi fenna tuli united artist ng'olina enamba nga z'abayimbi kumi mu simu yo ng'oli muyimbi lwaki tukabire ewalala nga tetuli bayimbi
Ensonga zaffe tusoze maliranga abayimbi otuba united. Yeah. Tusobola kwe combining amwe chivulu tusokwe combining amwe bintu bingi nyo. Ne twesakira tene twebezaawo. Kubendo ngebaddewo ebanga lyonna ate bantu bagira bingeri abantu gibaji survivingira mu. Wabula kati tuli mu kulwana kutereza structures ezo. Tumanye nti kye tutamanyi ani akitubuusa. Era tubanjani sente zaffe zakola tune. Era omuyimbi bamuparedinga we bati ne boarding ti omwezi guno gwasinze bamuwa shiti omulaga accountability y'ebintu ebyo bitambudde nti gavumenti ogiwaddeyo zino gwesigazaawo zino so emitemu webibamu transparency tugenda kunyumirwa naffe kijja tuyamba okukola nnyo muyimbi ajja kukola nnyo asobole okweyongera ofuna ne business abantu tugikoleramu nga ba survivor baya kayimba olye baya kayimbo liye singa tuswano kubanja kubukadde singa tuswa kichebera eterezeddwa obukulembeze bwo obwawuma yeah. Copyright yo tuchajiriko abayimbi baina setup yabo je tugenda okulwanira copyright sijja kujasanguza wano nenga copyright gwe mulamu omukulu gwe tugenda kusokira ko nga twakawangula abayimbi basazewo besitukire mu kinomu era mu jabbalaba onakulwendirangirira bakoye okuliza statement ku copyright na yenga tebafu na feedback nze njogera nabo kino mumba kyalira abamu mbalambula ku business zaabwe abamu mbazikirako abamu no ndi connected ku family zaabwe so nze ndi connected nnyo na abayimbi okuvanga sina ingira bidongo paka kati ngandi mu bidongo atene wendi bambi vuddemu omoyo gusubira ndi busavinga fetu wadonge ndongo ye mama ye tata ye tuleze. So wetusi tukatujitereze tituba bachamu guno gwe mulimu mu mirimu gyonna gye tugezezza kukola ogusobodde tuterawo omugongo mukkirize tugulwanirire temukkiriza baguko togera abantu bali mu kulwanisa unity mu bayimbi naye unity ye ki eyokweyongerayo bulala tukwataganya abantu bali bakubira kubira abayimbi amasimu toronda saha gavumenti egenda bayambe teko tuyamba kuba tuli bana Uganda bwekiri. Norwecho mbasaba banange buli omu asobola okuntusize dowezi alintusize kubayimbi eyo mwekebere mu register mulabe nti mwemuli atali munzo osobola okunkubira ku personal number nituchi following up kubanga filimu nyingi nyo mpulidde bali eyo balonda bali eyo bali registeringa system ntufu gye bali kutegitegeera kubanga fefe nyini ba candidate communication inafe teriwo choka tenga nakwata kasete nengwa kola chi nenkateka yo ku nomination day that means by not communicating anange directly nga stakeholder ostegede buno bukulembeze kwa president o ino communicating anange directly kuba tugenda kusiga atukola gwe police board so now nenda bawuchi ebituli naenze mbasaba ndi tusigaze banga tono kutereza ebituli ebyo byonna buno bukulembeze bwa bituli bingi tugenda busy batusigaze kituli chimunga teke tuziba. Mbega ili de baganda bange buno bukulembeze obuliwo bukulembeze bwachi bulimo bituli bingi tulina busy ba atizi nandi esimbe onga biteredde so akujanga biteredde era nabo bategeka akalulunga bakimanyi nti bichamu bichi kuba singa byonna byali birungi tebandi tegese kalulu so mbakunga bayimbi bannange zengenda sigala kuchabakunga tubere united kubira kumimimbi munno kweno kozi yokulonda yaffe lino si vako yagamba mbalira bange vako era balira banga ka business akagudde balina gye basabira center ate balwanise saha ate nga alwana kutereza buyimbi bayimbi bannange nsaba ffenna tubere ku kozi emu ebigambo sigenda kwogera bingi nnyo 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 kubanga obudde tulina butono nakati nziruka kusisinkana bayimbi walala manya balonzi bange omanyi kati era abayimbi kaleeta abaziza mu balonzi era bagye kitututte so nziruka kusisinkana balonzi bange yes, nabo njogereko nabo kuba abantu abamu baagala nnyo nakwewulirirako nga gwakyogera abantu abamu balowooza nti waliwo atuwaki confidence confidence eri muffe gwe muyimbi gwali awo confidence ogiina just gwe nga olaba oyimiri confident noyimirira mu bantu 10 noba kubalaga oza okubeera confident noyimirira mu bayimbi banno nowaayo issues zo obukulembeze buve mu briefcase kati buteke waggulu buli muntu amanye bukola ki buzaako ki mutuukirira wa
nzira ku so bayimbi banange yensonga yange sina bingi byakogera kujanga mwinaye bibuzo byebe bintu byange tujja kwanirizayo ebibuzo bijja.